waliwo ekifo kyenjagala okulaga ha I think that is better nze ndowooza kijja kuba kisingako keep her distance singa tuba buli omu awamu n'akabangirizi n'amuwoluta kalabika tekaagadde abala alina gyayagala okatwala akalage kagamba kituufu oba toyagala then it is okay nako kaagala kasooka okwekisasayizinga ku pawaazi zaako ng'akakyalamu kasobola okudinayinga kasobola okugaana then ne kakkiriza oluvannyuma bakazi balina mentality eyo musajja sooka omugaane newankubadde oba oyagala naye sooka omugaane naye kati ensi we yatuuka tetukyali mu nkola eyo yakwata ekkubo najja nabagambye tuliko otosipa buli lwa mande tubeerawo nga tukikwasaganya yamala ssebo nakkiriza abadde ayagala ku exercise nga ku rights ze ng'omukyala ng'omuwala gwe bakwana nti osooka gaanako then finally n'olyokokkiriza newankubadde kati tekitutte process mpanvu naye ng'asobodde oku exercise nga rights ze yajja mu ggaali emmotoka yakwata ekkubo n'esembera erudda era bwetyo ng'etuuse ebbali kwata ekkubo n'afuluma yamuvuga ssebo n'amuyingiza munda eyo mu kibira agamba gye nkutwala wali sayidi seeno gwe jangu nkakasa ky'ogenda okulaba ojja kyagala oba kiki naye amugambye nti ngenda kulaga alina ka special press ke kiba kirungi omusajja n'oba ng'olina ebifo byo eby'enjawulo gy'otwala ba newcatch ng'omutwalako eyo n'omulaga ndowooza olaba wano kafo kange kanjawulo yakwata ekkubo najja genda otuuka ebbali awo omuntu ne woba otandika butandisi muleeta mulaavu oba otandisi omuleetera okuba nga experiencinga ebintu ebipya ababadde tafuna byasobola okunyumyako welcome to my favorite place anti weebale kujja mu kafo kange kensingira ddala okwagala beautiful nga wasufu miti kikwa musanga yakaleetawo abantu nga mutwalo omanyi swim wandiyagadde okuwuga wangi kwate kubo najjako t-shirt buzoba yandiyagadde okuwuga n'agiteeka ebbali okola kikono ngenda kuwuga ate tondaba ngenda kuyingira mazzi Harden n'akwata ekkubo n'ayingira eriyodi Harden yamuyita Harden yingira osobola okwambala t-shirt yange oba otya kubeera bute yambala t-shirt yange oyingira amazzi mazzi masufu ojja gaagala aze mpolampola bazese oba musendasenda ebisinga zaagaanagaana naye nga bwakkiriza kati abadde atuuse bano bamugamba ayingira amazzi naye abadde akyerowooza kale oba oyagala nnyambala ennyingira amazzi mpa ku privacy etunulako eri nazza amaaso ebbali wabula nga bwomanyi era obbiriramu n'osooka omanya ki ky'okukusa waliwo ssebo okukusa omulema ng'alina ebbeere mojja kakasi ki ky'olengera kono tewali essaati ekunyumidde ennyo ku gwe naaninze bayaye bawaaniriza ate buno bunyukama ebyo bye bwagala bw'ogwa ku bano bakyampe baabi bawaanawaana ddayinza n'okukuba oluyi ne bano abaaje kiba kipya gy'ali n'akwata ekkubo n'amwetika n'amuyingiza amazzi